Baba TV kwoli TV eyowa Chabazinga, DSTV kwetuli channel bisatu nsanvu munya, Go TV kwetuli channel 829, Star Times channel 235 oba otwota buliro. Program basajja mivule live nga Peter Clevers wanze ntuddewo okujikutuusaako olunaku lwaleero. Bubeera bwe buti nga tuba tugobye twongere okumulungula ensonga eziri mu ggwanga. Eggwanga we liri kati lifuukidde eddala ly'aba mafia nga abamu bwe boogera, era bw'oyita mu kibuga ye ngombo gy'owulira nti ba mafia bakutte akati. Goberera programu eno ku mitimbagano gyemugatta bantu social media, genda ku Baba TV Uganda eyo Facebook page oba Basajja Mivule official Facebook page, oba osobola okugoberera programu eno ate nossaayo ekiteeso kyo ekusinziira gwe engeri gy'olaba programu engeri gyetambulamu. Programu eno eddibwamu buli lwakuna ku ssaawa 4 ez'ekiro, n'obanga gwe atasobodde kugiraba wagisanze etandise wagirabyeko kitundu bakunyumiriza n'osobola okuba nti osobola gikwata ku Lwokuna ssaawa 4 zennyini ez'ekiro ku Baba TV eyo Bwakyabazinga. Mu nnyumba nga bulijjo ku Lwokusatu President w'abantu abeeramu Basajja Mivule Bwadden Ensolo Nkambwe, ye n'atubuulira okuva mu university agiyita university Basajja Mivule University, ye lecturer mu university, ye chancellor, ye buli kimu mu university ye. So abeerawo n'amulungula ensonga ne tulyoka tugenda mu maaso ne tulaba kiki ekibaddewo. Mu wiiki eno ebikoze amawulire bibadde bingi, naye nga sinnabikumenyera njagala nsookemu omukisa akubuuzeeko. President w'abantu oli bulungi? Mukama akyakuumye buuza kwakulaba. Njagala kubasiima mikwano gyaffe mwenna abatulaba, njagala kubeebaza n'abatuwuliriza. Mwebale okutugoberera, mwebale bye mukola n'okutetenkanya ggwanga lya kuyiiya. Era ntera okubagamba nti omuntu yenna alowooza nti alina embeera ey'obulamu bwe n'abantu be gy'asobola okukyusa nga gavumenti eno yeemuyambyeko, oteekwa kuba nga oli mubbi bubbi n'ogibba bubbi, oba kyandibadde kirungi singa oba tewazaalibwa. Mweyambe, mwebeereremu, buli muntu afuba okulaba nga atetenkanya, temutunulira nnyo gavumenti eno okubayamba. Njagala kubasiima mwenna abatetenkanya, abali ebweru nga mutetenkanya, mbeebaza mwenna, amawanga yonna gye mulaga ne muyiiya ne mutetenkanya, mwenna njagala kubeebaza, njagala kubasiima. Mukama Katonda yeebale okubakuuma. Okay, President oli bulungi? Mukama kyangu. Ensi ogiraba otya? Waliwo yawandika akantu awo ku social media n'agiyita volongoto oba kali mu luyimba, ensi efuuse volongoto. Oluyimba olwo mbadde nsaba baalugaana olukuba ku mpewo, so mbadde nsaba tetulugendamu nnyo. Ng'ani alugaana? Ekitongole ekikwasaganyayo empewo z'eggwanga. Banna gwe nawe wali olabye nga balukuba ku mpewo. Twajjirwa nze n'okuziwuliriza siziwuliriza, n'ennaku yange n'ebizibu byange ze n'ennyimba siziwuliriza. Kati ekyo wakijjawo ekya volongoto? Mbiraba ku social media okwo, nze ndowooza ekintu kimu, kulaba abantu bano nga batuviiridde tutereze ensi yaffe, kugamba n'ennyimba sirina biseera byazo, sirinazo. Oyo President w'abantu Basajja Mivule Bwadden Ensolo Nkambwe. Njagala tudduke ku speed kubanga obudde tulabika tuyina butono, ssaawa emu n'ekitundu ate ng'erimu obulango. Mu wiiki muno tulabye ebintu ebisasamaza, ebyewuunyisa, nga mu byo mwe muli wano ekamwokya. Bw'ova ku studio za wano eza Baba eziri Entinda n'okukabooti ekamwokya, omubaka Robert Kyagulanyi yasinga okukulira ennyo ze bayita ghetto, ayinawo ekizimbe. Ekizimbe ekyo kimanyiddwa nnyo, ekkubo baliyita Semakookiro oba okkirira bwoti. Ekizimbe kiri awo ku mukono gwo ogwa ddyo ng'okkirira ng'ova sayidi z'ebukoto. Ekizimbe ekyo kibaddeko ettaka eryo libaddeko enkaayana, naye nga si nkaayana kiri awo, naye nga nnyini ttaka ye yavuddeyo n'agamba ettaka lino lyo nditunze. Bw'amala okulitunda, ebimu ku byayongedde okukakasa nti omubaka Kyagulanyi ekizimbe kye kibadde kwekiri, naye nga tali ku kyapa
ali ku kye tuyita ekibanja ettaka bwe lyatundiddwa nnyini ttaka abantu bonna abadde ku ttaka okwo basasuddwa era n'abatannaba kusasulwa bagenda kusasulwa naye ekisinga okukwasa ennaku oba ekisinga okwewuunyisa okuli ekizimbe kya Honorable Kyagulanyi ku ttaka lyerimu ye kigambibwa tagenda kusasulwa ate ekisinga okwewuunyisa nti kyatuuka ettaka lyatuuka okutundibwa nga ye alinako property alinako ekizimbe tamanyi yabitegeera luvannyuma kubanga etteeka ligamba osooka kukuwa abaliko omukisa bw'oba twasobodde kwegula igwe nnyini gundi n'olyoka okola kino olyoka otunda so muli twebuuza mu ggwanga twongedde okulaba ebyana n'abaana kikyamu ki ekiriwo okuba nti Robert Kyagulanyi omubaka w'ekyaddondo asasulwa ku kintu kye lwaki abatasasulwa nasomako amawulire nga goge gakootinga simanyi oba ddala byogera nti gwe baguze ettaka eryo investor nti bamuyita omubaka Kyagulanyi n'agaana okugenda nasoma bisome mu mpapula z'amawulire naye njagala tutunulire ekintu kimu ba bibiri ekisookera ddala nti kyannaku bwe baba nga bakkiriza okusasula abalala nga ye tebagenda kumusasula bwe kiba nga kyekituufu kyekyo nti bajja kusasula abalala naye ye tebagenda kumusasula kibeera kyannaku namba 2 omuntu bw'abanga alina ekibanja ng'abadde asasula obusuulu ekibanja nga kigendako mu butuufu nga nannyini ttaka eryo amumanyi nti wa kibanja tosobola kutunda nga tamanyi ate Mwai Museveni buli akigumiza nti bw'abanga ow'ekibanja agaanyi okukkiriza era tutunda ebiri mu mateeka ag'ettaka bwe mpulira Mwai Museveni ng'abisomesa nannyini kibanja bw'aba agaanyi okitegeera okwegula gwe totunda kati oba tosigaliddeyo gwe alina kusigala ng'akuwa busuulu totunda kakati bwe kibanga Mwai Museveni byabadde asomesa nga bituufu Kyagulanyi tatekwa kuvaawo wadde alina kibanja nze simanyi oba alina kibanja naye kyeŋŋambye bwe kibanga Mwai Museveni byabadde asomesa abantu nga bituufu kuba muwuliriza nnyo Kyagulanyi tateekwa kuvaawo osanga obusuulu wadde tabusasula ebyo anti kyeŋŋambye nti bw'abanga nannyini ttaka yamumanya n'amukkiriza okubeera ku kyapa okwo ku kibanja era ng'abadde awo obusuulu tateekwa kuvaawo kooti zijja kumutaasa naye kati bw'abanga abadde tamanyikiddwa bw'abanga teyagenda ku ttaka eryo mu butuufu ebyo sibimanyi baba bajja kumuggyawo aba avaawo kubanga ndoozi eŋŋenda yinza okubanga tiyali ntuufu naye bw'abanga eŋŋenda ntuufu ebigambo bya Mwai Museveni bisigaza Kyagulanyi ku ttaka eryo naye nga omuntu ayinza okuzimbako ekizimbe ekyo nga bw'okiraba ne kituuka awo nga ddala takizimbyeko mu butuufu oba nga tamanyikiddwa oba nga nannyini ttaka tamanyi ekyo kisoboka omuntu asobola okukizimbako e Kampala wano ne bakugamba n'ogaana babikola omuntu asobola okukizimbako ne bakugamba n'ogaana naye okusinziira ku bigambo bya Bobi Wine mukulu Kyagulanyi alina obukakafu era abadde mu process ey'okufuna ekyapa toyinza ku processinga kufuna kyapa ng'okiprocessinga independently nga nannyini ttaka takimanyi so kati alina ebiwandiiko bye nti abadde mutuufu abadde amanyikiddwa okusinziira ku ye mwami Kyagulanyi so nsubira ebigambo bya Mwai Museveni byandibadde bimutaasa Kyagulanyi n'asigala ku ttaka eryo nga ow'ekibanja naye katubirinde kubanga ne Kyagulanyi muyivu alina ensimbi ezimala asobola okufuna bannamateeka ne bamutaasa ku nsonga eyo ensonga endala
nga tonagenda ku nsonga ndala muli olabira ddala omuntu abadde mu process kuba okusinziira ku ye nga bwe yayogedde abadde mu process finalizinga title ekitegeeza nti nini ttaka abadde amanyi kabaddi ki akazzeewaawo mu bwangu okulaba nti ate omuntu abadde anaatera okufuna ekyapa ate kati akubiddwa ekikono ekyapa bakiguzizza muntu mulala waliwo akagenderere akasuula oba akacyankalanya mu byofuna bya Robert Kyagulanyi kyolina okusookera ddala okumanya waliwo bye tujja okutaganjula waliwo bye tujja okutereeza waliwo bye tujja okutegeeza bannayuganda tubibanjulire bwe tunaaba tumaze okwambala engule waliwo Katonda yani tuyambye tebatuka kubeera waafa kati abantu bagumiikirize kuba bano bo bagenda waliwo ebintu ebimu kankubulire kino abasinga birondo bigambo bizito nnyo abasinga okugula amataka mugenda kwewunya nga tutuse mu maaso ga Katonda abasinga sente babbanzibe ebigambo ebyo bigambo byange byabasajja mivule bwadde n'ensolo nkambwe abagula amataka mu billions abasinga sente nzibe za muwi wa musolo era kati ngatakaako okubiri abasinga okubba sente sibe basajja mivule nti nunda mbwa zange nunda mbuzi zange be bantu abali mu system abatuuka ku sente z'omuwi w'omusolo oba abali okumpi n'abo abatuuka ku sente z'omuwi w'omusolo oyinza okuba nga toli mu system naye nga oli munywanyi w'abali oli connected ku bali ngende deeper genda maaso kangende deeper Uganda is a third world country gwanga eriri mu mawanga amanaku minister okugula ettaka n'azimba ekizimbe kya buwumbi 8 billion 15 abazijeewa bwe tutuuka mu maaso ga Katonda omusango gugenda okuvunaanibwa Mwami Museveni ogusookera ddala kwe kutunuulira abantu nga babba eggwanga n'alabira ddala nti nabo ssente tamanyi gye bazijja ng'akimanyidde ddala babba bubbi n'abaleka natabafunaana abantu abasinga abagobaganya abantu ku mataka bali mu system abalala bali connected bwe ngamba nti bali mu system bali mu gavumenti abokubiri mikwano baluganda bako ba mikwano nabo abali mu gavumenti sente bwe ziva mu mikono gy'abali abali mu gavumenti ne bazikweka mu bano ab'emikwano n'abooluganda ne bagula amataka abantu abasobola okugula ekamwokya bateekwa okuba nga bali mu system oba nga mikwano gy'abo bali mu system tebasobola butawala na Kyagulanyi Bobi Wine kubanga wano Munnayuganda alaba wayagala okwebuuliza of all places ekyo ekifo kibaddewo Robert Kyagulanyi Mbako ekyaddono abaddewo ng'era buli muntu akiraba nga abadde tannayingira na byabufuzi nga weekiri but oli yeebuuza why at this time lwaki mu kaseera kaneeno era kwegamba we bamusendere baagala okumuggyako ekintu kye njagala osoke omuntu yenna abuusabuusa byenjogera sikunenya weetaaga kujja mu basajja Mivule University nkusomese lwaki buli sente zonna ezitekebwa mu nguudo ezitekebwa mu malwaliro ezitekebwa mu kitongole ekiramuzi ezitekebwa mu masomero bamaliriza babayise mu kakiiko ka Parliament bannyonnyole Auditor General omubalirizi w'ebitabo bya gavumenti kiba kita querying buli ateekako akabuuza ku buli sente n'agamba nti obuwumbi 37 obwaweebwa ekitongole kino obuwumbi 20 bwe bulabika nga bwakozesebwa obuwumbi 17 tebulabikako bye bwakola nabuna 20 ebintu ebyakolebwa mu 20 tebijja mu sente ez'obuwumbi 20 lwaki buli kiseera lufuuka luyimba abalina sente mu Uganda nkiddamu
nkiddamu bwe tulituka mu maaso ga Katonda mugenda kwewuunya nnyo ku buli bantu 100 abagula amataka kuliko abantu 10 bokka abali mu luse nga bamulwana abafa abazikoze obukozi 9 babbi Tereza kamera nkiziremu nkigumize ku buli bantu 10 abagula amataka mu Uganda nga bagaguliramu biliyoni ne biliyoni za sente kubanga Uganda gwanga lyavu temuteekwa kubeeramu omuntu alina buwumbi okola ki ozijjawa biki mukola bitusobola kukola bantu basevinga bantu bakola business kugambye tetwalaba wano ku ttaka lya UBC batugamba omukyala yatunda mbuzi yatunda biki nkugambye Uganda bwetu but we are soka bwetu gamba Uganda bwetu tosobola mu nsi ennaku bweti Uganda nsi nnaku kankuwa ekigambo kino President wa Kenya Uhuru Kenyatta yabadde basoma budget ye n'atuduulira n'agamba nti ffe mu Kenya ffe tusobodde okuwanirira budget y'eggwanga 100 ku 100 natidde nenkwata ku mutwe gwendi nawulidde Kenyatta ng'ayogera ebigambo naga nti budget yaffe mu East Africa ffe bannakenya ffe tusobola okuyimirizaawo budget y'eggwanga nga sente zaffe teri atuyambyeko n'atandika okumenya n'agamba nti Tanzania tekiriyo Rwanda tekiriyo Uganda yabadde yakusatu n'agamba nti Uganda tebakisobola basabiriza busabiriza tubeera mu kwewola Presidenti wa Kenya bwatu byatuduulidde Uganda njavu nnyo fatuli ba researcher ndika kensa mbabuulira oba munkwata Uganda tuli baavu nnyo tewatika kubeerawo minister azimba nyumba yabu oba flat oba hostel ya buwumbi 13 tekisoboka wano wenjagala actually okubuuliza ennaku zino 2-3 ebibadde nnyo mawulire nga obwa mafia bufuuse obwa mafia bino byongera okukakasa nti Uganda is a mafia state. Uganda kwegamba etuuse mu kkowa eryo erituuka okuba nti omuntu tabaako nakake, omuntu abbibwa, omuntu atulugunyizibwa to that extent okuba nti Yesu yagamba nti buli anangoberera ajja kuyigganyizibwanga. If you follow me, ye shall be persecuted. Kakati mu Uganda kyogerebwa bwe kiti, if you don't support Mr. Museveni, ye shall be persecuted. Mu Bible kiri nti if you support Jesus, ojja kuyigganyizibwa. Bw'onoogobereranga Yesu ojja kuyigganyizibwanga. Mu Uganda kiri nti bw'otoogobererenga mwami Museveni ojja kuyigganyizibwanga. Kakati mbadde nkugamba nti bwe kibanga bagambye okusasula abalala nti naye Bobi Wine tebagenda musasula, jjukira abalina ssente ennyingi ezisobola okugula ekifo mu Kamuuca bateekwa kubanga bali connected ku system. Ali connected ku system ateekwa okuwola na Bobi Wine ateekwa. Ono bagamba investor tetunamanya ba investor mu tewali investor nkugambye nebo ba kankusomesa oyinza tobimanyi. Nebo bangoli investor musiga nsimbi nga toli muna Uganda nga wava bweru oyita mu State House Tereza kamera yonze nkiddemu kubanga ni bwino mulina. Tewali investor mu Uganda asiga nsigo mu Uganda nga teyasookera mu State House.
ekyo kituufu kati okwagala okusanyusa mwami Museveni yakukoneramu n'akwetaka eryobwerere n'akugamba nti emisolo emyaka 10 tojja kusasula zimba factory otunde emyaka 10 toba musolo oteeka okuyiganya ba Bobi Wine osanyuse mwami Museveni eyakuwa ettaka eryobwerere but tugenda kutuuka ng'eggwanga bw'oyogera ku ekyo president wa Kenya kyayogedde nti bebokka basobola okufacilitatinga budget yaabwe 10 ku kinne waakyo ife Uganda nga tukyatambulira mu mbeera eyo mwami Museveni akuwadde investor akuwadde tojja sasula misolo okumala ebbanga naye nga tusigala tukyewola eggwanga terigenda kwongera kunyikirira ddala mu ddubi kusigala nga ddala amabanja gatuuke ne mbulago tuuke n'eggwanga litunda omusajja omu yayimba nti ani agula ensi kuba tugitunda ebimu tugenda otutuukako ebimu kubituleekaanya ne tugamba abantu nti tukyuse obukulembeze byebyo tetulina gye tulaga abantu abamu babibwa ettaka lyabwerere tetulina gye tulaga tetulina ddagala abantu abamu babagamba emisolo temusasula okutegeera so lumu nali ku TVM nemenya lisiti ya amakampuni agatawa misolo okiraba so Bobi Wine ne banno abakufaanana mbategeeza nti if you oppose Mr. Museveni he shall be persecuted bajja kuyiganya ekyo kiyinza okubanga nakyo kyekyo kubanga abalina ssente abasobola okugula ekifo ekinene ng'ekyekamuuca ne mugula kamuuca kibuga naawe toyinza okubona biliyoni zezo tewa musaka n'okusaaga tosobola kuba na biliyoni za ssente kati mu ggwanga wano nga towagira regimu eno tewabawo n'abalimba mutegeeze ensi basajja mivule bwaddene nsolonkambwe professor lecturer founder vice chancellor basajja mivule university agambye tokyasobola kuba na biliyoni za ssente mu Uganda nga towagira mwami Museveni olina akantu koyogedde awo n'ogamba nti bano abantu abagula ebizimbe aba bagula amataka in billions of money bali connected muna Uganda abeerawo ne yeewuniikiriza n'alaba ekizimbe nga kimeruse mu Kampala ogenda okuwulira nga bakituumye erinnya naye nga erinnya ne bakituumye naawe nnyini omuntu obadde otambulanga naye akakomando mukalya mwenna enkeera ekizimbe nekimeruka ne bakituuma erinnya lye waliwo ekyennaku waliwo abavubuka abato abalina ssente nnyingi waliwo bannamawulire abamalamu amaanyi batandika okuweereza abavubuka bano abavubuka bagenda ne bateeka ssente mu bannamawulire abamu ogenda olaba omuntu nga bali akuba kiri akuba minisita akuba bano akuba ogenda okulaba nga atandika okuweereza omuvubuka buye akoze ssente ze muvubuka myaka 35 alina ebizimbe akeedi 8 za buwumbi n'ogamba nti kati munnamawulire kyono kubanga akwata bannamawulire abamu n'abawa obusente kati ogenda okulaba nga omuntu agombadde mulowooza nti munnamawulire mugundiivu ng'atandika okuwaanawaana obuvubukavubuka obuyita conduits pipeline eziyitamu obuyisi ssente ne ziggukira mu bo ne bakola ebintu emulowooza nti bo babikoze nga bazijjawa bakola biki bye tutakola bakola biki bw'otunula omuvubuka n'agenda n'amenya ebizimbe mu Kampala abantu bonna n'abagobamu bonna mu butale n'akola wetegera nga ssente azijjawa ekyo mbadde nnya okukubuuza nti obadde mu byobulimi okumala ebbanga ddene abavubuka oba abamu batugamba babadde balima babadde basuubula mu bbanga eryo ery'emyaka 35 katugambe kale omuvubuka avudde ku university emyaka 25 ekinene mu myaka 35 olwo emyaka 10 okuva ku 25 ne bw'obanga olima nnyo ng'obadde musuubuzi can you really afford okuloba nti ogula ettaka mu Kampala n'oteeka ebizimbe ate ne bimeruka ku speed eya waggulu nnyo omanyi mwe bantu bangi muti okufa kubanga ne Katonda temumanyi abasinga obungi fe abamanyi Katonda tetutya kufa tumanyi gye tugenda we wali okwesiima kati kanjogere
bibali babuuza mu ggulu nga mumaze okunzita. Tewali mu Uganda, tewali business esobola kuwa muvubuka myaka 24 5 28 32 obumbi n'obeera n'akeedi 5 mu Kampala nga abali mu gavumenti si be bazikuwa n'obikola oba nga toli mubbi. Bwe tulituuka mu maaso ga Katonda ngenda kwejjeerera. Mulimbe ensi nga bwe mwagala, mututwale mu makooti mutusibe nga bwe mwagala, mutugobe ku leediyo ne ku TV nga bwe mwagala, mutukuba amasasi tufe nga bwe mwagala. Bwe tulituuka mu maaso ga Katonda mbalayirira tewali mu Uganda business esobola kuwa muvubuka myaka 22 23 24 okutegera nga newaabwe nali ejjinja ne baŋŋamba nti Honorable Balyeku kitaawe yali mulamuzi oyo asobola okuba ne ssente kuba ssente olaba omukululo weeguli Balyeku asobola okuba ne ssente. Abavubuka abadde asoma nga ne muwongo gwalya asabiriza banne engatto ku mikolo yeyazika neyazike ali ku university waita emyaka 5 ng'ekizimba emyaka 3 ng'alina akeedi 3 ne bano bo nga tebabanoonyerezaako. Kyekugambye bwe tugenda mu maaso ga Katonda mwami Museveni gye gimu ku misango gy'agenda okuwoza otegera tokyasobola amawanga agamu toyinza kumala gagaggawala bwotyo, amawanga agamu tosobola kumala gagaggawala bwotyo. Njagala kutegeeza omuntu afubutuka wano mu Kampala wano mu Uganda wewali ebyamagero ebifaana bwe bityo okeera ku makya wasuze mu ddiiro mu ntebe za maamawo weebikaggomesi ya maamawo n'otambuza bigere ng'oyingira ekibuga ku ssaawa 9 ng'omaze okugula ekizimbe biliyoni 13 nga n'erinnya lyo ligenzeeko. Ebyamagero bwe bityo biri mu Uganda mwokka. Kati abalina ssente bali connected, balina akakwate n'abali mu buyinza. Kati bw'obanga ssente zo zirina omukululo okuva mu gavumenti okuva mu bali mu buyinza oteekwa buteekwa okuyigganya Kyagulanyi. Osanyuse bali ssente zo gye ziva. Buli muntu yenna agoberera Yesu ajja kuyigganyizibwa. Bayibuli bwegamba kati basajja mivule profesa agamba bwati buli muntu yenna atawagira mwami Museveni agenda kuyigganyizibwa. So in other words kano kagenderere akokuba nti Honorable Robert Kyagulanyi tasasulwa ekizimbe oba ettaka agobebweko nga tasasuddwe kagendere ka kumunafuya na kwongera ku malobya nfuna bye. Is that what you're trying to mean? Ekibuuzo lwaki kijja kati ng'amaze obbateekako akazito lwaki kijja kati? Program Basajja Mivule live olunaku lwa kusatu tubeerawo ne tukuba torch ne tulaba embeera bwetambula. President w'abantu njagala tuveeyo ku bya Honorable Robert Kyagulanyi but however era byonna oyinza obitwalira awamu. Naye kali kakulu nnyo ke mbagambye, kakulu nnyo ke njogedde mbagambye nti Bayibuli egamba nti buli agoberera Yesu ajja kuyigganyizibwa. Basajja Mivule profesa mbagambye buli atawagira mwami Museveni agenda kuyigganyizibwa. So olesewo theory eriyo. Okay, Basajja Mivule live ye program joliko. Weekend tulabye ku balaza oba ku Monday cabinet wetera okutuula naye kyabadde cabinet tugamba eri yabadde etudde oba yabadde netera okutuula nga ye minister wobya the investment bamusiga nsimbi Evelyn Anite nga naye atuuzizza olukiiko lw'abannamawulire nga ye mulugunya agamba bamafia baagala kumutta, bamafia bamuteekateekera balina gye batula ne baplaninga okumutta. Ensonga zaawo olw'okwagala okumutta ensonga za kitongole ekya UTL. Ekigambo bamafia kino eno kirabika kigambo kizze kiwulikikwa
wangi kyawulikika Mwai Museveni yennyini yakyogerako n'agamba nti mu security mu police mulimu ba mafia newankwadde yakiyita bakawukuumi but in other words bw'orelatinga n'ekiriwo oyinza okubayita ba mafia. Omugenzi ono omusirikale Kirumira yakyogerako n'agamba ba mafia bajjudde mu ggwanga lino. Eggwanga we lituuse lyaba mafia oba lutalo lwakulwanira buyinza bukulembe maanyi ani alina amaanyi wagamba lwakulaga buli onalaga munenze nina amaanyi nze nina amaanyi. What is going on? Lutalo lwa amaanyi oba lutalo lwa obaddala mafianism kankitwale bwekyo weeri mu ggwanga. Ffe abamu abalunzi kati nze nina ebisolo byennunda nga ekyo ekisolo nakiteeka wali ku mabbali nkirabirira kisavuwale nnyo. Ninza okukisala olunaku gavumenti eno lwe tuligikubira bayibayi neeva mu buyinza ngenda kusala ekisolo ekyo n'ekisolo kyennunda nkiriiso kamala kisava nnyo ngenda kisalira mu kolansi mu luguudo wakati ngeno gavumenti emaze okuvaako. Solo kyekyo kitalina linnya naye kiwoomera nnyo abantu. Singa abantu bakkiriza bandikoze kye ngenda okubagamba. Ekyo bakiyita bunnanfuusi, hypocrisy. Tosobola kugamba nti by the way ne Mwai Museveni byakola nze kati sibitegeerera ddala. Tosobola kugamba nti gavumenti erimu bamafia n'otambula butambuzi bwoti n'ogenda tewali kye bagenda mukola. Museveni takyage nga nze nannyini gavumenti yakyogedde kati ne sikuyita ate si yasoose ne sikuyita bwe ku bibiri jangu nnyonnyole. Who are the mafias? Bamafia, by the way, bamafia. Ekigambo mafia otegeeza ki? 1. Number 2. Bebaani bwe wayogeddeko nti mu gavumenti mulimu bamafia. Batusongereko. Kubanga kitta gavumenti yange. Nze head of the government. Ogambye gavumenti ate nze ngironda. No, kankubulire. Nonda bamafia? Nonda nze president minister n'ogamba nti gavumenti erimu bamafia ate buli ali mu gavumenti nze mulonda naawe agamba nti mulimu bamafia nze nakulonda nalonda bamafia. That means ndi mafia. Kino si ekaya zakyogera. Omanyi mwina problem mbasomesezza nnyo ne temuyiga buli kigambo genda extra mile buli kyowulira nga bannamawulire nzize nkisomesa nnyo bannamawulire you go extra mile. Ekyo bw'okigenda buziba kitegeeza nti ne abakulembeze aba gavumenti yo gwe ani temwoli they are mafias. So tebakulimbanga nze ndi musomi wa bayibuli egamba omuyembe guzala miyembe, omucungwa guzala micungwa, epapaali lizala papaali, engo ezala ngo, empologoma ezala mpologoma. Mafia azala ba mafia. Science anite. So yensonga lwaki Mau yavuddeyo n'akola statement nti anite twegatteko. Did he go deep okutegeera ba mafia? So kuba anite mkwogera kwe honorable yagambye nti ye agenda ne bwe banaakola batya ajja kufa nga alwanye okulaba nti ggwanga lino litereera. Mau n'avayo n'agamba nti kyekiseera otwegatteko kubanga olabika ddala otandise okulaba omulamwa era oli ku saidi yaffe. She is a hypocrite. She is. Indeed she is. Tosobola kubeera mu
mafia ekigambo mafia kinene nnyo tosobola kubeera mafia manya tosobola kubeera holy clean nolabanga mu gavumenti mulimu ba mafia nosigalamu ekirungi ennyo kyoteeka okukola kuvaamu probably osanga kikirirawo gyokoma okusigalamu you are one of them you are bad of the same feather. Let me teach this to Anite. Tosobola kubeera ng'oli kinyonyi kya white nemwe mujje mu basajja Mivule University mbasomese teri kinyonyi kya white ekyeru ekibuuka n'ebinyonyi bya black. Bw'olabanga ekinyonyi ekyeru nga kibuuka n'ebinyonyi bya black gende w'omusawo akukebera amaaso galiko ekikyamu olaba bubi oba olabye bubi tekibeera kya white. Tewali kinyonyi kyeru kibuuka n'ebya black amaaso go gende wa dokita agalongose obeera walabye bubi. Bwe kibeera nga kya white oba olaba bubi byonna bibeera bya black. Naawe Anite you are not clean. Senga abadde white yandibadde afuluma n'agamba nti bino ebinyonyi bya black nze ndi white bagamba nti ejjanzi teribuuka na nzige. Anite give us a break. Probably Anite ayinza okuba essaawa ya leero agenda azuula nti ye kinyonyi kyeru atambulira mu bidduka. Kale katumulinde should we assume nti kati atandise okulaba atandise katumulinde oba anaafuluma 221 tuyinza omulaba nga avudde mu kibiina ate lwaki olinda 221 mafia abeera muntu mukyamu. Let me teach you this. Mafias ni bannange are killers. Bamafia babeera batemu. Anite kyayogera kakimanyi oba muwe skala ajja mu basajja Mivule University musomese probably ate oba kimanyi likakusomese kigambo mafia batuusa okugamba buuza kwa biriga omugenzi. Mafia babeera basi batemu. Number 1 mafia tebabeera honest babeera ba liars balimba amazima tegali mu bo. Number 3 bamafia batega emitego egikwasa abantu abali innocent ne bamutwala mu kooti ali innocent nga bamafia baguliridde omulamuzi omuntu atalina musango yaba agenda eruzira yaba awanikibwa ku kalabba gyemirimu bamafia gye bakola. Anita ayogera ekigambo ekyo nga manyi amakulu gaakyo. Bamafia emirimu gyabwe kugula polisi nebuza fayiro polisi negira omusango ogubadde ku ono yagukoze negumujjako neguteeka ku ono atagukoze ne bakutwala mu maaso g'omulamuzi omulamuzi ne bamuwa ssente n'akusibira ddala. Mafia bakola. Kati bw'ogamba nti gavumenti mulimu ba mafia naawe oli muli you are part of the mafia gangs. Wano wenjagala okubuuliza was it really right Anite ekintu ekyo okusooka okiyitira bannamawulire so nga cabinet eri etudoloza tekyandibadde kituufu okuba nti yandisose n'agenda akyanja mu cabinet ne wabaawo ekikolebwa even before okutuuka mu mawulire tekyongera kunafuya amaanyi ga gavumenti eri eggwanga lyonna. Njagala oyige kino naaba tulaba emirundi mingi sigamba nti kyekituufu naye kwani tesigamba nti kyekituufu emirundi mingi abakyamu bakuba nnyo waalaalalaala bafune simpase basaasirwe. Ebyo obisangire mu university gyetubisomeseza togezanga n'obeera atategeera bulungi buli aleekaana ennyo n'omwanguyirako nti kamutaasi abadde ekigendererwa. Oluusi abakyamu bakuba waalaalala mwabadduukirize mutaaseye naye nga teye mukyamu. Era wano ababoodabooda bwe babakwatako nga baleekaana nnyo naye nga babagambye nti muteekeko helmet ku mitwe mutukwata bubi mutukwata ng'embizzi nga be bakyamu yambala helmet period.
ogenda okulira nga bannabyabufuzi kale kakati abantu baffe mubakwatakwata ne bafuna simpase ng'okugira ebikwekweto babiyimiriza abakyamu be baleekaana poliisi ne baginenya naye ng'ebadde ku mulimu omutuufu mu kaseera kato gikwata omukazi omwenzi akuba walaala aleekaana nnyo abantu bamusaasire naye nga mukwatidde mu bwenzi mu kaseera kato gikwatako Anita made it clear n'agamba nti we have the support of the maje essaawa zino okuddukira mu mawulire ng'alina support y'amaje kati ekyandibadde ekituufu kamaleyo kali kembaddeko ensonga eyokubiri mbagambye eri simanyi oba yentuufu oyinza okuba walaala nga oli mutuufu oyinza okuba walaala nga naawe oli mukyamu okutegeera akokubiri kalaga nti ekintu kivunze ebigambo byani tebiraga nti basajja mivule kakensa kubanga nalangirira emyaka 7 emabega abantu tebakitegeera era olwo ebitundu wempita ababodaboda ne bagamba eggwanga fu balufuula luyimba nayogeranga nga kyakola ku radio nti eggwanga lyafa nze nasookera ddala mu Uganda okulangirira Uganda nenjibika nga ndi ku radio nti eggwanga lyafa ebyo ebigambo byani tebiraga eggwanga lyafa talina gwe byogamba kyandibadde kituufu okutuusa bannamawulire abyogererawa mubali abafu. What are you talking about? Kabonera akalaga nti ekintu kifu agenda ayogerere mu mirambo ajje erifu abalamu atubikire eri tebakyasobola kwogerera ebigambo eri kifu bali bafu alina kujja eri fe balamu fe bayogereramu kakabonero nti eri kifu nnyo obanga kiramu lwaki tayogerera mu kabineti lwaki tagenda wa mukama we lwaki ali jerifu abatamulonda lwaki waffe gyaleekaanira eri munda kifu kyavunda dda kimuwunyirira takyalina bigambo byamagezi byayinza kwogererayo eri. So in other words oli alaba obulungi ekintu kivunze bwavaayo n'agamba nti Anite osanga atandise okwekuba mutima ayawulire ayinza okuba talimbye ate ekivundi yaba kyakyagala totandikire asiibule busiibuzi. Omukazi erinnya ndyerabidde yali minisita w'Ebungereza prime minister bwe yasalawo okwegatta ku America ne basindika amaje okuba Iraq omukazi n'agamba nti nze ekyo sikikkiriza n'alekulira. So Anite kyomusuubira okukola bagenda okuba America bakubye Iraq bagisesembudde okukakana ebyokulwanyisa namuzisa ebyobutwa bibali banoonyayo tebabisangayo omusajja batta wa bwerere. Abasigala mu parliament bonna bali bakyamu abakiwagira eyafuluma yali omutuufu. Anite bw'aba mutuufu lwaki atya okufuluma afulume bw'abanga ddala egavumenti erimu bamafia kabonera akalaga nkugambye nti engezaalango yakomeredde mukama we ku musalaba. Anite byeyogedde bikomerera Museveni ku musalaba engo tezaala mbizi tebangayo mpologoma ezaala mbuzi bwe mubamba mafia ani abalonda mukama we gwennyini gwakomerera. Nze ndi mukusanyufu nnyo kintu kibumbulukuka kigwa kiika eri gye nalunda eri ngenda gisala essaawa yonna ngisalira mu kolansi wakati nga n'embutu zivuga kati njagala genda mpambire wali kule Masaka njagala gula ngoma nangalabi ze tunaakubanga abantu bwe basika ebifi emisito program basajja mivule live lunaku lwakusatu tukyagenda mu maaso n'okutunuulira embeera eno. Nina wenabadde mpita omusajja omu kyeyavudde ambuuza n'agamba naye ziwa tolaba nti ddala kuno kulwanira maanyi sijja gamba kulwanira buyinza kuba obuyinza abulina mu ggwanga gyali kulwanira maanyi kulwanira bwe twali wano wiiki ewedde gwennyini wayimirira wali ku TV kuno n'otugamba nti mu gavumenti ya Mwami Museveni mulimu bakatonda. So bakatonda batandise okuvaayo ebisale bisinga oyogera ebintu wanene abantu babitwala nga kyakuzanyisa waita na kumbali ne byeyoleka. So
nabo bennyini abali mu gavumenti batandise okujjayo okulaga nti bakatonda ddala gye bali kitandise okweyoleka lwatu tekitandise butandisi kikuze kati kisajjuka busajjusi kyaliyo dda kyajja dda nga obalaba abalamuzi tebabassaamu bitiibwa ng'obalaba mu makooti tebagenda babayita mu makooti tebalinnyayo Kayihura bamuyita yalinnyayo ate yali bakatonda bazze beeyoleka waliwo gwe bagamba nti ennyumba eyo giveemu kooti eragidde nagamba nja kufuna omuntu bageze balinye wano olwagamba Kayihura ne Kaweesi omugenzi yagamba nti mugeze mulinye wano balinyayo we kooti eragidde tibali ne poliisi Kayihura nakola statement agamba nti muwadde ennaku 3 ave mugundi eyo tulina ebbaluwa ya kooti tugenda kutuukiriza ekiragiro kya kooti oli omujaasi namugamba nti nze ndi wa poliisi bupoliisi nze ndi mujaasi natendekebwa ku mulembe gwa Amini geza gwe ne Kaweesi mugeze mulinye wano mbalageko balinnyayo bakatonda bazze iyirika naawe mugende ewa Katonda mumpa wabire ne Katonda tebamutya. That's a blasphemous statement. It's a blasphemy. Nti ngende wa Katonda bamwagala. You can even go to and report me to God. Kitegeeza Katonda bomutobodde. Kati ne Katonda tebamutya. Bano bali above God. Sina bakatonda bukatonda bo mukwera bakwabwe balabanga balina waggulu wa Katonda n'ogamba nti gende wa Museveni mpa wabiri yakulonda oba mwagala mugende wa Papa yakulira eddiini yo oba sikyo mugende ne wa Katonda yakutonda. You don't fear anybody. So obwa Katonda bungi buze bubera manifested bungi nnyo era bwe kinaayabika omanyi muzanyisa Bayibuli eyo nze njagala Yesu yagamba nti a kingdom divided against itself cannot stand. Obwakabaka bwe bweyuzayuza ne bwekutulamu tebusobola kuyimirira. Mutandika okujaganya mugule engalabi mugule entongoli mugule amadinda mugule engoma tugenda okuzina amazina mu koransi mu ngudo z'e Kampala sibe batukoledde koransi bano bekutudde bagenda obwo bubonero mu ggwanga muyiga okusoma obubonero bw'otunula what is going on. Are we yet to see abantu abalala mu gavumenti abagenda okuvaayo ng'anite bwakikubyewo kaati Anita oligo twali tumanyi we have the support of the maje essawa yalero ng'agamba ddala ba mafias mwebali tusuubira okulaba abantu abalala mu gavumenti yennyini abagenda okwongera okuvaayo ng'anite bwe yavuddeyo nga they are claiming that mafias ddala mwebali abo babaddewo bakyeyongera era bakyeyongera kubanga kankujukize katono nti profesa bali baseka Gilbert Bukenya ye yasooka okugamba nti ntegedde NRM mulimu abaana n'ebyana. That was a statement. Tuba tuli awo eyeyitanga gwe baali bayita Tinyefunza kati ye mukulu generali Sejusa yali ku ADM wano mu Buganda n'agenda afulumya ebigambo twatya aboogera ebiri munda twatya. Tuba tuli awo ne tulaba Amama Mbabazi ow'ekitiibwa mu campaign ng'agenda ayiwa ebigambo ababadde mu system agenda ayiwa ebigambo ababiwulira mwabiwulira. Omukulembeze alina we yali n'agamba nti oyo Mbabazi yabadde afuga eggwanga nali mukwasa yakola ki lwaki teyabikola okiraba. So Anita si asoose ekintu mulimu muba kyaliyo kati mubadde muyinza okwekwasa nti mbadde njogera abaavaayo amyuka
amyuka Secretary General wa NRM Todd Wong n'atuuza bannamawulire n'abagamba nti bannange ebizimbe bye muzimba amalwaliro nga temuli ddagala muzigula amamotoka g'ebbeeyi amasomero gaffe mafu ebyammwe byokka byebituntumuka mu bbanga ebyabannayuganda byonna bikabusi wansi ye mumyuka wa ssaabawandiisi wa NRM Todd Wong. Ekintu kifu abantu bajja kukkiriza nti basajja emivule yakiranga nagenda dda mu byafaayo n'abazzukulu bajja kunsomako nalanga dda nti eggwanga fu olwo Secretary General n'agamba nti bannange tulagawa ebyammwe nga mugaggawadde nnyo kyekiri kiresoose okugamba nenkugamba mu Uganda temutekwa kubeeramu omuntu mugagga bw'atyo eggwanga tuli baavu nnyo bano sente bazijjawa eggwanga bwogamba nti tuli baavu nnyo emabega kaawo omukulembeze eggwanga yali ku mutimbagano n'awandiika yalina gwe yali addamu ng'amugamba nti gwogamba ab'eŋŋanda zange bonna babbye sente za gavumenti babbye sente z'eggwanga bwe bafunye obugagga n'amuddamu n'amugamba nti nze nafuna ekibanja kyange ekyerwakitula nakigula mu 1967 nali maze okujja mu buyinza n'amulaga nti obugagga ab'eŋŋanda ze balina abamu babufunye nga between 1980 ne 1986 tebanajja mu buyinza so igwe bwogamba nti eggwanga balibye nnyo yogera bugagga Museveni ayinza okuba ekaliye oba Museveni yetabbye nze njogera ku bali mu gavumenti ye ababbye abali ku mulembe gwe ababbye oba yetabbye tuli mu kyekinga gamaze ebibuuzo bye kuba kati alina obuyinza bungi nyinza omutaganjula awo wabweru nesiitawo nesifuluma kamulinde kuba kati takwatibwako nesemateeka alagira tatwalibwa mu kooti tumulinde tujja mutaganjula fe tuli bannamawulire oliza Museveni tetumumanyi tujja mutaganjula mwami Museveni tetumanyi bakoddomi be nomanyi muli batiiti temujja kusobola kukola mawulire ngaffe getukoze mwami Museveni tetumanyi mikwano gye mwami Museveni tetumanyi mikwano gye tetumanyi bakoddomi be tetumanyi baganda be kyovola banze nja kufiira ku mulimu nga balubu nja kufiira ku mulimu nga balubu mbabulira amazima mwami Museveni katumutya buti kamala okuva mu buyinza naye tumukwateko fe tuli bannamawulire wali kyetamanyi tutuuka abantu gye batatuuka ayinza okuba nga ettaka yalifuna mu 67 naye ayogedde mazima ako kaali kabanja kyali kibanja nze njogera ku arcade hostels mataka byalo na byalo abantu bagula byalo na byalo ne basengula abantu okitegera yagula ekibanja mwami Museveni lwaki tulagendayo waliyo kaki ayina yente okitegera si byalina kati n'amaka byayogera lwaki tula si byebikola arcade zino zetwogerako ate obugagga bulina ebutandikira lwaki tatulaga arcade 10 kubanga ye mukadde okutusinga ab'emyaka 3 balina arcade 5 ab'emyaka 4 balina arcade 8 alina arcade meka program basajja emivule live lunaku lwakusatu TV oliko ya bwakyabazinga Baba TV tuli ku Go TV ne ku DSTV channel 374 Go TV 829 ate Star Times 235 njagala tugende mu kuwumulamuko bwe tuva mu kuwumulamuko njagala tukube tochi mu byokwerinda ebiri mu ggwanga security erabika eyongedde okulagaya abantu bafa buli nchana ggulu kiki ekivirako ekyo kiki ekireese ekyo benjagala tunuleko nga tuva mu kuwumulako kuno after this short commercial break. We will be right back.